Amalala. Temwogeranga nate byaki ekyo kingi ekyenkanidde awo. Eby'amalala tebivanga mu kamwa kammwe, kubanga Mukama Katonda wa kumanya n'oyo y'apima ebikolwa. Amalala lwe gajja lwe wajja n'ensonyi, naye amagezi gaba n'abeetowaza. Amalala galeeta okuwakana okwereere, naye amagezi gaba n'abo abateesa obulungi. Mukama alisimbula ennyumba ey'ab'amalala, naye alinyweza ensalo ya nnamwandu. Obugagga n'ekitiibwa n'obulamu y'empeera ey'okwetowazanga n'okutyanga Mukama. Amalala ag'omuntu galimutoowaza, naye alina omwoyo ogwetoowaza alifuna ekitiibwa. Kale alowooza ng'ayimiridde yeekuumenga aleme okugwa. Mwetoowazenga mu maaso ga Mukama waffe, naye alibagulumiza. Kubanga buli muntu yenna eyeegulumiza alitoowazibwa, n'oyo eyeetoowaza aligulumizibwa. Naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biri ng'ebyo tewali mateeka. Temukolanga kintu kyonna olw'okuyomba newaakubadde olw'ekitiibwa ekitaliimu, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munne okusinga bwe yeegulumiza yekka. Temutunuuliranga buli muntu ebibye yekka, era naye buli muntu n'eby'abalala. Mwe mubeerengamu okulowooza kuli era okwali mu Kristo Yesu. Buli muntu alina omutima ogw'amalala wa muzizo eri Mukama. Omukono newaakubadde nga gwegatta n'omukono taliwona kubonerezebwa. Amalala gakulembera okuzikirira, n'omwoyo ogwegulumiza gukulembera ekigwo. Waliwo ekkubo omuntu ly'ayita eddungi, naye enkomerero yaalyo makubo ga kufa. Okuzikiriza nga tekunnabaawo, omutima gw'omuntu gwegulumiza, era okwetoowaza kukulembera ekitiibwa. Naye yeeyongera okugaba ekisa, kyekiva kyogera nti Katonda alwana n'ab'amalala, naye abawombeefu abawa ekisa. Abawombeefu anaabaluŋŋamyanga mu musango, era abawombeefu anaabayigirizanga ekkubo lye. Bwe mutyo abavubuka mugonderenga abakadde, era mwenna mwesibenga obuwombeefu, okuweerezagananga mwekka na mwekka, kubanga Katonda aziyiza ab'amalala, naye abawombeefu abawa ekisa. Kale mwewombeekenga wansi w'omukono ogw'amaanyi ogwa Katonda, alyoke abagulumize ng'obudde butuuse, nga mumusindiikiririzanga ye okweraliikirira kwammwe kwonna, kubanga ye ateeka ku mwoyo ebigambo byammwe. Awo kabaka wa Isirayiri n'addamu n'ayogera nti, mumugambe nti eyeesiba ebyokulwanyisa bye aleme okwenyumiriza ng'oyo abyesumulula. Kubanga bino byonna omukono gwange gwe gwabikola, era ebyo byonna ne bibaawo bwe bityo, bw'ayogera Mukama. Naye omwavu era alina omwoyo oguboneredde era akankanira ekigambo kyange, ye wuuyo gwe nditunuulira.